Kirwa. Mbwana kwa so. Weekend taxi. Safu kidewa. Ani gweba kuchena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu wano kwa so. Wano kwa so, wano kwa so, wano kwa so. Weekend taxi. Wadachi kama kumiasa tuwa gabula ya kubatenga tu ingira msa wenyeza machago nako waitu chari muwole kose wa gaiba fi. Lutuwe muyaye wa fe. Wole kose wole kose wole kose wole kose wole kose kwe ngamba. Lutuwe. Mwangere muka speed so kupatiga tuluja yu na jeruli. Lutuwe. Wole kose wole kose wole kose wole kose wole kose kwe ngamba. Lutuwe. Wole kose wole kose wole kose wole kose wole kose wole kose wano. Lutuwe bebe. Banange. Wana wanyini nyini wenali today ngamwana tumfune chipapula erechi wandiko echitegeza konga munywanyi wange mfampe ya damu katolu wama kuchifoche ageno kuwate mgobori yao amungule nsonga kukwano kuwabanji era munywanyi watope na amanyidwa nga segiri nyamu amadi ayaliko wano na tutegeza nga kaluwa ya kawangu dobuva ate wabobuva ate mtuwe mtuwe mtabukida ate mgana wangi mtuwe atene mtabukida aluvanyi maruechi wandi kechi echi haba na mateka ababa ene bekubiro mulanga kabategeza nga segirinya empapula buzitawe na bulungi ero kusinzira kukunonyereza kwa bako zenga bo kusinzira kubitawe ya segirinya biategeza nga we ya tulira amanya ga segirinya richa diatega limu mchala index nambeyo mwaka elimu elinya lia nampima sala kateriba nga kwa segirinya erange mpawe no yona yona yari ya simbiawo na yera mukawempeyo mukula manyidwa nga kidandala ya janjude eranga okwe mulugunya ya kuteka teka ensonge ne badde okusinga nga yimiriddwa mu ba lawyer abantu kirirwa abantu abangi nga babategeza ntino waliwo akabuza nsonga zobuyigirize obwa muganda waffe nabo ne basalawo bagende maaso nokola okunonyereza okwo era gye bavuchebuchebuche bazulidde nti obolawo ddala waliwo ekyetaagisa okutereeza ku nsonga eyo olutalo tulina mu ggwanga lyokka teluli ku muntu yenna tulina ku constituency tuli ku lutalo olw'okulaba nga tuyimusa omutindo gw'obukulembeze mu ggwanga lyonna okulaba nga eggwanga lino lyeyongeramu ku sipiidi mu ngeri ebiteeso gye biteesebwamu omutindo gwabyo n'ebisalibwawo ebisobola okujja nebiba nga bikosa ffe bannayuganda mu ngeri entuufu amangu delanga ekipapuleta kya katandika okutambula n'okuyitingana eyali muninkiniwe amanyidwa nga guliksi navayo n'agamba naye segirinya amanya gange bampita guliksi kaks nsinzidde Stockholm Sweden nsinza okwogera ku nsonga ya ex boyfriend wange segirinya salongo ndowooza olwaleero mukikakasiza nti njogera amazima n'abagamba nti segirinya si mukomole ndowooza mukyerabiddeko era neewuunya oyo omwami gwe bayita kidandali ogenda okutwala segirinya mu kooti kubanga wafuna akasajja n'akuwiininga era nsaba segirinya muhammad oveeyo obuulire abantu amazima obalage empapula entuufu oyo kidandali aswale n'ekirala segirinya richard nkuwa amagezi ex wange engeri gy'oli now an MP member of parliament badde nkusaba wewe ekitiibwa tomala gabuukira bantu beera mu mbeera eya diplomat agamaalo g'emasaka geggyemu byonna we member of parliament weewumuze weeyise ng'abantu nga ba diplomat this is the advice from Yuan Nalongo straight from Stockholm. Owulidde okusinzira ku bwogezi bw'ekibiina kya nuupu we namunoonyezzaako ku nsonga za segirinya ebitabo obutawera ekyewuunya okiwandiika ekitambula ku kadenti wammwe segirinya munga ekibiina kyo nga kyo kigenda okuwa omuntu kadi tekyategeera nti yalinamu emivuyo gy'okusoma ante biri ku social media naffe tubikulaba ku social media kubanga mukulu ebiwandiiko bya biina kyobudoolaba nakajuka ebyokulonda kamu nominatinga naye of course omuntu yenna bwasala ogenda mu kooti ogenda mu kooti aina ebiwandiiko ebijja kwanguwa akateesi ke bagezaako mumuteeka okukayitako okusinziira ku munywanyi wa segirinya mfampe bajja events wawulidde kino
na agama banangi anai nebizura imanya nyumbe leka nawe kwanga masajia wange dikula babana wana bambara maita yetu ge wana lebogo ulikose wana lebo akoze sama nyaga wakazi wana lebo mkazi wa mwita watia wana lebo nagirinya girinya li tufi wana lebo nagirinya wana lebo nagirinya agenda kola kia kakala boli wange tumutaye tuga tumuyambi tuti kumande nkera bukezi kumacha kubanja kubanja presidential victory wani maatikde mista kudeti koti atuza za kumukumu musanga agenda gusala waga atukoze tutia tekoze diversion ale kilache tu ino kukola kwekulabanga tufula yao timu tujiteke wao itataganye mista kudeti nenda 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 mbalala mbalala gukuya kubera nga mwaba manyi information kwa matambula na yebanga waka ona yebo wange nagirinya oruzungulwe leka jinta yakala kwe uliranga arogera vao adi wayogera oruzungu kenjini agane neye kubempi mchisenga na yegaridi na yegwe gwe so ngatazi gusa chichichi atasola kugusa nagirinya gwe manyi Sagirinya. Yes, Sagirinya. Yes, we want a lebo. Sagirinya go mani and the go papule into. Ngazirimu manyachi. Ngazirimu manyaga Sagirinya Muhammadi. Ngazirimu Tezirimu Richardi. Ah, Richardi Nedda. Richardi Muganda we muto. Ori asume entane kadugala. Aina Muganda wa muita Richardi. Masimi wa antana kucharo. Aulida. Gulida. Lalalala. Never joke with Mr. Pudit. Olecho. Bagi enda kuswala. Atechirala. Mugambaba abaropi bategeke akosi zange ngenda kubasaba sente nyingi Mr. Podeti nga mazo kumamega njagala sente nyingi bagundi bagundi njagala sente nyingi eyo ye election petition egenda okusaba kosti singa nyingi Mr. Podeti nizo sababu mbingaga hii nolwecho nize bipapula byabwe babirete wamaru bireta mbili saving mbi signing then batereyo mbatereyo academic documents za Mr. Pudet echisiza ukwensis au hani ya batomeza wambi batomeza wambi baba tomeza na wakanti katika wano Mr. Pudet mkute waluma hili kumi na gumu nafuga nye kufocho waka wa parliament waka wempe north 2011 nivita tambula bulungi esi itamu nafuga nye za kuchi bambi mwera visiza nyo na yenge na kubela mose bujo aina mganda wa sibe ntana kati yego wa mistake ngo kuba Sagirinya nenga Sagirinya yi Sagirinya Muhammad kwa mganda tata zabanyimu mwanyi nyeshi kache mama wa Sagirinya mjana nina Sagirinya mamu zara mkazi msira mama we nafumbe wa tata wa Richardi kati inona ukuburi la bitufu kati Richardi yoyo mganda wa Sagirinya mama we kati public etewa manyi mbalo zanti ya Sagirinya Sagirinya manya kama tofu ya Muhammad nenga yo mganda wa mita Richardi mjana nina kata ipapula iwa atadei wa Sagirinya Richardi Sagirinya Muhammad ya inaipa kule vitufu katitulu mbi ya mazimu kata ifude mbiyo kujerega elaki ganda ya tomede wanga ya degi ipapula ya mganda wa Sagirinya uweka tukukala kwa ita Sagirinya Richardi omusimi wetana wina kwa wandu bafa ali wakati kutomula wako na chali tebuli wa watu wali zemira baya gala afu mganda wafuno umuli kwa waki yesimanyo mbiyo kuyamba abana Choka you guys, get serious. Hakati orambu waloka sawe deyo. Nesawe dako mjikole na mwe.